abalonji musibye mutya basebone banyabo mbe bazami kwano mwebale kuwayo kadde kadata nemwe kumira ku channel yange mbasima nnyo abalikinga ne mu commenting ngamungeri yemune mugabana kone banda mu video zino mikwano mukolera chamanyi Gwanda bo mulundi ogusoka nkusaba subscribing kokonene kukade buli video gente ka oja kusobola okujifuna tusoma obutabo bwaffe bwa Luganda obutabo buno bulimu ebinyuma bingi nebyo kuyiga bingi mbasaba ebyo kuyiga ebirimu tubyebulire ko bituyambe mbulamu bwaffe bwa bulijjo abayizi obutabo bwaffe bukisira basi ya mukuvya da kusini esoko kutuka ku sini yeyomukaga mbasaba museyo mutima nga muuliriza muganyulwemu Olwalero tutandika ekitabo kya fe ekirala ekitabo kino kitumibwa omuzimu gwa kasoba nkakasa nti ekifaananyi mukirabye bulungi atasobodde kukiraba manya nti ekisinga omuwendo kwe kumanya olugero luno kye lutugamba tugenda kukitandikira ku ddiba nga bweri enkola ya fe ya bulijjo Mu muzimu gwa kasoba omuwandiisi anyumya ku muvubuka atali mbega na ye yawalirizibwa okubwesogga olw'ebintu ebyamunyiza. Atottola ebizibu n'obuzibu bye yasisinkana enfunda ze yabulako akatono okukwakulwa walumbe ne ku nkomerero ng'akozesa obukujjukujju n'omukisa n'ayamba mu kusatula n'okusiguukulula ogubondo gw'ababbi abatemu era abakozi b'ensimbi enjingirire abaali bakaabye ensi akayirigombe era abaali balemye ab'ekitongole ky'abambega okubafumbiikiriza okubakwata olugero luno olujjudde obukessi obw'omutindo ogwa waggula ennyo bw'olutandika okulusoma tosobola kussa kitabo wansi Edward K. N. Kawere ye muwandiisi w'ebiyiiya atannalabika era ye yawandiika zinunula omunaku bukadde magezi ebitontome ebyamakulu n'enketta mu bizinga era nga yeegasse ne S. E. K. Mpalanyi bawandiika ebitontome ebyentu nnusi nga tannafa mu matandika ga 1996 yali yaakamaliriza okuwandiika ekitabo kye yatuuma n'esogga obuyeekera Tugende maso. Esure soka. Kakula somba. Abalugera nti ebirwa bichuka amalusu gafuuka engeregeze dalabalu tusa. Kale kakano labanze eyalina amaka agabuguma ne wankubadde sali niga. Kati ninga gwe bagamba kamukujje era ddala namutinda. Enkerembe zange ensi yazigabana dda n'ennamba ejja senkaaba n'amwezza enkoba z'omubiri zonna zireegulukuse ennyingo zitadde n'amagumba gakubagana nga bbunwe w'omukovu ntuula era nsituka nkekejja na bukekejjanyi n'amagulu kambwa nno nsejjeza asatu Ekyenye emiziziko gikyefuze gikirako egy'ensaama esaka n'enviiri nazo gy'obeera nti wamma buyira bwa jjobyo. Bw'ontunuulira nga nno njogera nkirako abaana gwe bayeeyereza nti y'abaamulira enkuba yaabwe so ng'ate bwe mba ndya mbulako katono okufaananira ddala lye baagereesa liyite ekkovu eriri akatiko. Kati ndi nkabagwa nkanduse nyaluse era nkaddiye. Musajjawo eyalinga ssettaala mu lutobazi kati menda benda bubenzi benzi n'omugongo gulinga muyini gwa nkumbi. Amaaso gazzeeko ebiranda n'ag'ekiriga gadda ku bbali era ntunula buzezengere. Eyali kabiri nnage nze nankyukyuse n'omubiri nsumise gwa kikalaba. Owa anti atakulaba katonyeze dala kakula asomba bwe mba nesumalise neunise mugombolola w'ennyumba yange n'okuwuma ng'ewuuma
Elanga neto zirira kuntidi yange. Sirina ankuma akuma yade ambuda abuda. Ebirowoozo binnesomba. Ememe yange erwe jemba neto lonto kereyo ekuzi mubunyomero bwebise gusi byebiseera. Ebigenda bizigama n'okuzimirira. Ntera okwewuunyanga n'okwebuuza kwentadde ekyandessaawo omulimu gwe nasomerera ogw'eddembe ate nga n'omukemba tegwali gwa lusuluuju oba culucculu mmale nneesogge guno ogwa leebuleebu ne weejuweeju ogw'obwambega omulimu ogwanjaaya omubiri embavu n'ebirowoozo okutuusa jjo luno lwengunyuse nga ngukulunguliddemu ddala emyaka esatu beddu. Simanyi oba yali kabuvubuka ye yali ampaga oba kwali kwagala kuwoolera ggwanga kuba atugumbulira fiida mu maanyi bye byandobera okusooka okwekengera n'okulengera ekizikiza n'ekateketwe ebyali byekiise gye nnali ŋŋenda okwefubitika. So nno ng'ekkwano lyaffe ettinkizo byali bizzeemu enkenyera era nga bitandise okuseebuuka n'okuseerera fiida amala atuve ku maaso ng'entabwe esibuka ku mukuuku gw'ebbaluwa gye yali ankulubuutidde. Wabula ndowooza nti oba oli awo nga zaali mboozi za kasooba n'obugambo bwe yatunywenywekanga nga tukyali bato ng'asavuwaza obulungi n'emiganyulo ebyali mu bwambega ebyo bye byafuuka omubumbirano okwatonderwa obwambega mu bulikondo bw'emmeeme yange. Ebyagwawo byatengulana ku bennaanya bubennaanya ekyali kigoneredde muli era byakwata ku manduso ng'enkutu kyedomola nga mbwetutubika. Essuula ey'okubiri, sekiwuka kitaluma. Kasooba ye yali mulirwana wa kitaffe ow'omuddembo. Yali muyitimufu era mbega fuluku atayogerekekako. Tewaali muntu yaliwo mu biseera ebyo atamumanyi anti ng'atekenya buli mumenyi w'amateeka gwe yayolekezanga obwanga. Erinnya lye ery'obuzaale ye yali Nakatandagira naye nga ye yeeyita Kamirabuju. So ng'ate bo abantu baali bamukazizzaako lya Kasooba nga bamuyeeyereza nti asooba ng'aketta era eryo lye lyali limanyiddwa wonna. Nze wennekkaanyiza Kasooba nga musajja mukulu atuuludde. Yali mulangaatira gwa musajja era wa kitwe entebe ate ng'alinamu n'ettumba. Amagulu ge nga ga nkobogo, omubiri musiwuufu, ekyenyi kya mpumi kigazi, amaaso manene matunguuvu matwakaavu, emikono gya ntaala era ne kugumu nga kuliko namagalo. Enviiri ze nga zitandise okutobekamu, omumwa nga musongolererevu mufunda era ku gwengulu nga kuliko essulubu libula kumalayo kifuba kye mu bugazi. Yagendanga n'aliranga n'alisondowaliza ku busammambiro ng'alitunuzza waggulu okwo bwe yagattangako okubeera kwe ow'eggume n'okutunula ng'eriiso amulungula limulungule gwe wamma n'abo omuntu atajjikako lukamyo era atiisa. Yalina ennyindo nsitaamirivu ndeeruufu n'amannyo nga gasingako agannabangogoma okufuma era n'agamu nga gasiiridde gatandise n'okukunkumuka olwa ttaba gwe yafuweetanga obutasalako. Yayambalanga ekkanzu ya Japani oba fiizi ey'omuleera ekoma waggulu w'obukongovule nga munda asoose okwambaliramu effulaano n'empale kamiimo empanvu ey'ekika kya kati. Olwo kungulu n'ayambalirako ekkooti nayo era nga ya kaki. Ku mutwe yateranga okutikkirako enkoofiira eya seppeewo. Mu bigere n'anaanikiramu ebigatto ebiddugavu ebibyabyatavu oba bincya
emboko ye nalubambula eya nabansa sana ne mudde enkwawa olo ne zilioka zitwala sebinagina nga agoma abantu kasoba bamutyanga nnyo okujja kuffa abali mikwano gye fenga tetumutyamu nakatono era taata bwe yabanga taliiwo ng'agenze ebukedi okugula pamba atenga ne mukwano gwa foyo tatalise mujije ejaka musube oba weu ngeuwe je tukubira enkunyu nokwetirisiza naye kitaffe bwe yabangawo ngerye wakasoba tulisulamu omusanvu anti nga kitaffe tatukkiriza kugenda yo ne wankubadde nga bali balinnya mu kimu era nga buli omu ewa munne gyakubira embwa n'ebuggula kitaffe teyatukkirizanga na kukyala walala ng'agamba nti omuntu tasaana kugenda ng'awunyerera atyo weewaawo nnyaffe naye yali mukazi ataayagalanga kuginika oba kutiitiibya mwana kyokka bwe twasigalanga awaka naye yekka ng'atuddiramu n'atukkiriza okugendako mu bannaffe oluusi yatunyumizanga ku bugero n'okutuyimbira ku buyimba obw'edda nga bw'aluka ekibbo oba okusoma omukeeka gwe awo mu budde obw'eggandaalo olumu ku nnyimba ze yayimbanga lwali ku Nakatanza era yayimbanga bw'ati muto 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 mwana agenda kunzisa omwoyo nekwanira muto uno agenda kunzisa emmeeme semusenyu gwasunga abaami gwabasalira obugadi semusenyu gwasunga bakopi gwabanuubula amagulu tekibeera kitiibwa kya Kabaka musajja Nakatanza yandibye tekibeera kitiibwa kya Kabaka musajja Nakatanza yandireze muto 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 mwana agenda kunzisa omwoyo nekwanira muto uno agenda kunzisa emmeeme bwe yatuuka ebumagi ekyemisana tunaalyawa singa tuyise lukalu ze n'akagaali nandivuze baamuweereza kyayi Nakatanza anaagaana ne baamuweereza soda Nakatanza n'amuzira muto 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 mwana agenda kunzisa omwoyo muto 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 uno agenda kunzisa emmeeme ewapo kino kalya mu Masaka embuzi zaabula abaaga ewapo kino kalya mu Masaka enkoko zaabula amaanya ewapo kino kalya mu Masaka omwenge gwabulwanwako bamugattira sunga ne bamuteera kekooki muto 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 mwana agenda kunzisa omwoyo muto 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 uno agenda kunzisa emmeeme nekwanira muto mwana zendirinya nayo omuvule enseeno yatirya muwogo bw'otolima ndikuzzaayo bwe yasirisanga ati oluyimba nga tumubuuza bye twabanga tetutegedde mu lulo era yayimbanga n'endala nnyingi gambanga bwana kuupa yajeza abavuma ennyumba n'azitikka omuliro abaana n'abagaana okusoma bakazi n'abagaana okulima basajja n'abagaana okuvuba amaato n'agafuula embaawo kaakati ze zifumba emmere ye okwo kwe yagattanga mmongoota eyafuluma ekyaggwe okuzisa Obuganda ennyanja y'ekiyira kalinaabiri Kitumbu Namwama abasuuna beesiima katonyeze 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 naye nze ku zonna olwasinganga okunnyumira lwe lw'abaatwala baffe yaluyimbanga bw'ati nti
Batwala bafina kaliba kengo. Ebigambe bibulire bite nyumba nze nakola ntya. Olumala okubyogera nti bazancha ye baganda bange. Yagenda okutuuka emmengo ng'alaba abazungu. Nga nabagosa agenda okumumagamaga. Ng'alaba abayindi. Yalaba mwanga. Yesu lira mpewo bulangitize ziri emmengo zitudde. Yeriira maluma ng'entenjolo ziri emmengo zigonga. Ne yeweereza ssebo ng'abantu be bali emmengo bayagga. Abaliira kusana be bamutunda mutunda waffe. Abatamuzaala be bamutunda kabaka mwanga. Yegwira ku kkubo. Lubiri lwe luli emmengo lutudde ng'anywesebwa ennazi. Omwenge gwe guli emmengo gutudde. Yeriira maluma ng'embuzi ze ziri emmengo zitudde. N'ayambala enkutu ng'engoye ze ziri emmengo zibuubye. Abatamuzaala be bamutunda mutunda waffe. Abaliira kusana be bamutunda kabaka mwanga. Lwe batwala baffe ekyemisana kyakaawa. Ebigambo ebibuulire batwala baffe n'akaliba akengo. Okuyima mukulabye nga tuzze ku kasooba yali muntu muzibu okutegeera era ng'osanga abantu kye baavanga bamwogerako ebyappa entakera. Lumu maama baba balojja n'omukyala omugenyi ne balengera kasooba. Omugenyi kwe kubuuza maama nti mbuwamma oyo omusajja alina eribindi limitwe esatu lyafuweeta buli nkya ng'alyolekeza buli ludda ng'ataddemu eddagala erya kizuuzi n'eryokuwugula n'okutamba ku ntumwa oba ebyokoola ko maama nti leero nno mukazi wattu nkuddemu ntya lyo eribindi lyennyini nze siryetegerezanga. Wabula nange mulengera afuuwa omukka okuva mu kintu ekiringa emmindi kyatunuza eno n'eri. Mpulira bagamba nti aba afuuwa zizinga n'omufuuyiro nti amusangaawo ng'abutaabutana. Nti amusangaawo ng'abutaabutana. Ddala mukwano gwaffe oyo yalina ebyama bingi ebyatulema okutaggulula. Ng'ekimu ku byo y'engeri gye yeeseebululangamu ng'ava awaka ne tutamulaba. Enfunda nnyingi twazindukanga ne tusitama ku kifugi oba mu luggya n'omulembo ne gutuggwerako nga tutunudde eyalagirira omusota tulinda tulabe nga bwe yeemulula. Naye kyatubuukako bwe twakoowanga okukonkomala. Ne tugenda tulabe oba ng'akyaliyo. Awo mukazi we n'atutegeezanga bwe yagenze dda ku majja mu kiseera ffe twabeereranga nga tusitamye tulabe nga bw'agenda. Olwo n'atubuuza oba nga tetwamulabye ng'ate yatuwuubidde n'okutuwuubira omukono oba yalina luwugula oba luwunika nabakyoyo simanyi. Wabula nga ko okumulaba tetwamulabanga. Waliwo ekirala kye baatugambanga nti